Tuvudeyo muri mtatu ku lifestyle. Mama Fina avudeyo na jatangaze ko kunsonga zo mugenzi Paul Kafero. Njatuzulize muko okusinza byayogedde. Nze wa Emmanuel tuli ku lifestyle nga bulijjo onfuna ku Facebook. Wali ku waswa Emmanuel. Mulenge page mukoze bulunyo kuba ko information enungi sometimes ebagasa. Geno like nge mujja kwati tulabe chidako. Mama Fina ono nga sina bagenda Rose Construction ku 0788 Chinana mnyansa avu mchina mutano. Jiyakuna kubiyo kuzimbe. Mbira mchala Rose mkutumi ndia Rose Gami aso kufi Canada. How you doing? Kakati, Mama Fina, ya vudu na wageda kumusonga za Paul Kafero. Yazo gendeko mungeri ya chi ya biyabu wangwa. Choka ya tugambie, ya tuwade mitende ya mbaya yitengu kuhito kuzikula omufu. Obo mgenzi. Ya na tugama anti, mbaya mzikula obini basobi ya mwechi tunechimu. Omuzimu kujja kusigala ku kyalo gutugumbula abantu be kayunga gye yazukibwa ku kyalo kunna ne famiye gusenga ogitawanya. Ebiti by'okuziikula abafu bano bizibu nnyo okusa ku Mafina bwe yatunyonyodde. Mama Fina atugambye nti ekisooka kya byonna waliwo emitendera mingi egirina okuyitibwamu ng'egimu ku mitendera gye gino wammanga. Ekisooka kya byonna abaana b'omugenzi ne bakyala b'omugenzi tebalina kubeerawo ku ntaana ng'omufu aziikulwa ekyo kimu. Ekyokubiri tebalina kulaba ku mulambo ogwo. Ogwali gwaziikibwa edda. Jukira omugenzi yakamala emyaka 13 mu ntaana kitegeeza aba yavunda. Ne batugamba nti Mama Fina atugamba nti mu kuziikula omugenzi awo balina okusalibwawo ekisolo. For example embuzi oba ente erina okusalibwa. Ne batugamba nti era okuziikula omulambo gwa Kafero kulina kukolebwa kiro so si misana. Bwe kunaakolebwa emisana omuzimu guyinza okuyingira omuntu yenna gunaasanga ku kyalawo mu budde bw'emisana ekyejy'okuviirako abantu okufuna obuzibu omuzimu gusenga gutayaaya. Ku kaseera nga baziikula omulambo guno walina okubeerawo omwenge omuganda. Ekirala alina okubaako n'emikolo gyakolebwako egy'enjawulo era egyo girina okukolebwa ku ntaana ye ne ku mulambo gwe. Ekyokubiri n'atugamba nti maama we talina kubeerawo talina kulaba ku mutabani we eyafedda. Ekyokusatu n'atugamba nti ebintu byaziikibwa nabyo ng'endongo. Endongo eno agamba nti bwebanga yali yavunda dda. N'atugamba nti tewaliwo kataka kabeera kayingira mu ggumba ly'omugenzi oba akayingira mu ndongo ye kalina kusigala bbali kubanga bisigala ebbali ebimu ku bitundu bye mwaggiddwa. Babeera abeera ajja kusigala ng'alulumira eggwanga lino oba abantu ng'abagamba nti mwanziika naye nasigala kungulu. So bwata Mama Fina n'alaalika n'agamba nti bwe muneetantala okuziikula omulambo gwa Kafero ne mutagoberera mitendera n'amateeka ginagobererwa mujja kulaba ekigyotuukawo. Aye n'agamba nti abantu bana bokka be balina okubeerawo ku ntaana ekiro nga basima okugulayo omulambo ogwo. Bwe basookawo mujja kulaba problems and problems. Jjukira okusima omulambo gwa Kafero guno guliko ebizibu bingi nnyo n'ebibuuzo bingi nnyo. Eri abantu abagamba nti okutetwa kitegukkirizibwa kusimibwayo. Kooti yatoa oda kusima ngolo ya wakibire kubane balina. Kugamba embozi ya Kafero mpamvu tuzenga tujikola mujimanyi. Endale ziliwo abana bali kwe gana abana bana abwe. Watch tegeda. Songa the only solution ni kusimia mulambo kulaba chiliwo. Ni bankwadono Dr. Steven ya vana agama tainibu kupisigali ya vyo mgenzi. Baso bia ya ambisa na ye. Abamba hizo pita tekinga chigambo che. Watch tegeda. Juki lono bani badime wakibire kujajawa jajawa abwe. Tata wa uo mgenzi Kafero. Na tata wa yavau na mwegana. Katite wali ula ine jintufu heria wali inkintufu. Yegama nti oono oono. Baina kusima ye. Ni wakosa DNA ye kubana. Okuso kubanga banja mwe chidamu. Ebya tulinze. Nengo kukwaya na kuchari kunji. Juzi na ulila kwa no mchia kuchiaro. Sima yaba bufuka bageno na emigo. Kwa gabi wamfu. Abamba gamba asimogoreyo. Abalantineda.